Atenderezwa agulumizwe oyitafe tonda ne mama namgere kabango bwangwa mu bwangire bwabondi kitangara nkusindikira kitangara ndi kwagara nkusindikira okwagara ndi bumu nkusindikira obumu ndi dembe nkusindikira dembe mbagombogo kyewaggula erizaala enkambwe gwaka sigwakuzikira mbalamusizaako bakika namwina abambuliriza mbiti byammwe eby'enjawulo twebaza kitaffe etonda ne mama namugereka wepo ne bajjajjaffe mbiti byabwe eby'enjawulo nate kulwakadde kano ke tulimu ak'okukyusibwako ensi yaffe omunda wepo ne yawabweru Katonda atudde munda mu nzaramisa Katonda atudde munda mu gwe nga Katonda yetengeredde oli wa ddembe okubuuza mutima gwo ekitakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza kusaba obisule muguluka weeyongeye n'obulamu bwo oba obikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu nsaba nga tunaakubeera nga tutandika ebbaluwa eyakadde kano nsaba okole ekikoowe ekyabulamu ng'oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa ate nga ofulumya ekizikiza era mu kamwa yingiza ekitangaala fulumya ekizikiza yingiza ekitangaala fulumya ekizikiza yingiza ekitangaala fulumya ekizikiza kwata ku mutima gwo owuliza enkuba y'omutima gwo omutima gwo ye yeekaalu y'omwoyo omutukuvu omwagalwa essabo lyo ettukuvu mw'otudde Katonda akukola atudde mu ndaayo era ng'ekyekikula kyekya ddala ge mayengo ag'okwagala agakola kye tuyita lubaale ng'omuganda omwagalwa waliwo amaanyi ga mulundi gumu nga obutabeerawo kwo gw'amaanyi ago osigaza ekizikiza nga ye lubaale w'ekizikiza mu ngeri eno oli wa ddembe okubeera nga otambulira mu kizikiza oba mu kitangaala okutambulira mu kitangaala kwe kubeera nga otegeera kiki kyekiri kiki ekikukola ng'otegeera atomic structure yo ng'otegeera obutonzi bwo n'ekikola obutonzi bwonna oba mukitegera weewaawo ebbaluwa okuva ewa omuyigiriza Saulo oba Ssalongo Saulo egenda bw'eti mbalamusizaako mwena abasoma eri abawuliza ebbaluwa yaffe abaagalwa nga mweyongera okubeera nga mulindirira n'essuubi n'embeera etali ya bugumiikiriza okutonotono eri okuzuka kwammwe okwawamu abaagalwa njagala mbakakase nti enteekateeka yammwe ntukuvu eri abaana b'abantu era nga yeeyongera okubeera nga yeeyasa eri ensi yammwe mu nteekateeka ey'ekiruubirirwa ekya Katonda ekitukuvu abaagalwa maama namugereka okuyaayaana kwe tekukyuka era nga kutudde mu butakoma era y'ensonga lwaki mutambulira mwe mutambuliramu mu ngeri eno njagala mbakakase muleme kubeera nga mulimbibwa n'okujja ku mulamwa ebyo byonna ebigenda maaso mu nsi yammwe ku lw'akazannyo ak'ekitambo akagenda maaso ku lediyo zaffe nammwe ne ku social media zammwe ne ku mativi nga bayagala muteeke essira ku byo abaagalwa ebyo byonna bibabuzaabuza kubanga bayagala mufaanagane nabo mu kifo ky'okubeera nga mutwala akadde mubeere ekyo kye muli to be just be your being okubeera ekyo ky'oli abasinga ku mmwe we muli era nga muyamba muwa obuyambi n'okubeera nga mutambulira mu ddemeezi lyammwe buli kadde nga kino kyekiyamba okusobola okubeera nga kiteekawo amakyusa n'amazuukusa agawo agaawamu kino kikolebwa mu kubeera nga mubeera ekyo kye muli abaagalwa temwetaaga kukola kyonna kye muyina kubeera nga mukola nedda naye mubeere ekyo kye muli mubeere endabirwamu ey'okwagala mubeere ekyo kye muli abaagalwa mubeere nga mukola okuyaayaana kwa Katonda okutudde mu nda yammwe okuyaayaana kwa Katonda buli kiseera kutuukirizibwa era mu nda yammwe mumanye kino nga newankubadde muyina eddembe okubeera nga mwesalirawo ensi gye mweyagala okubeera nga musalawo ensi etali ya ddala okwawukana ne Katonda omwagalwa
olunaku oba ebiro mwe mwasala okubeera nga mukkira mu nnyama abaagalwa etterekero lyammwe ery'ebijjukizo byammwe byakwekebwa okuva erimmwe mu ngeri eno ne mulinnya mu bulwadde obw'okwerabira ekyo kye kizze kizimba ensi yammwe ey'ebikwatibwako omubiri gwammwe n'ebyo byonna bye mulaba abaagalwa byonna bye mulaba bitondebwa ensi yo ensi eyo ey'ekirooto era nga byonna birabika ng'ebiri awamu era nga y'ensi eyaddala kubanga kye kyali ekiruubirirwa kyammwe okubeera nga mutonda ekyo buli we mwemanya ne muteeka essira ku nsi yammwe ey'omunda ekifo ky'okubeera nga mutambulira ku mibiri gyammwe n'empulira zammwe n'okubeera nga mweggyamu okulowooza nti muli bantu buntu oba okitegera buli we mukkiririza amaanyi agatudde mu nda yammwe tewaliwo kisobola kubeera nga kibaziyiza era nga yemmwe mugatta ettaffaali ku buli muzannyo gwonna okugenda maaso ku ssengendo eno abaagalwa empulira ezo ezitambulira mu kulowooza nti muli bantu ze zibaleetera empulira ez'okwesayira omusango naye mu kino njagala mbategeeze nti muli bumu ffenna tuli bumu era nga bangi mulina okuyaayana okubeera nga muyamba abalala basobole okubeera nga bafuna okutegeera n'okumanya ke beetaaga basobole okubeera nga bakomekkereza olufungo luno olw'obulumi n'okubonaabona lwe bazze batambuliramu mu bulamu bwabwe obungi nga we mukimanyi abaagalwa ekkubo liririmu kwe kubeera nga odda mu kwagala akutuddemu kubanga kwagala ya buli kintu kyonna buli kitonde kyonna ekitudde mu butonzi kyatondebwa mu kwagala era nga kiyita mu kwagala kwa Katonda era nga kwe kwagala okutuukiridde okutudde mu bwasse wamala okutudde mu kwagala okutakoma kwagala ye buli kintu kyonna kwagala y'atudde mu buli kintu kyonna ekyali kibaddewo n'ekiribeerawo mu buli kintu kyonna ky'oyitamu bulamu bwo mu buli mbeera yonna gy'oyitamu abaagalwa nga temutudde kwagala tebeera yaddala ebeera kirooto era nga enaabuuka nedda mu bulere erambuuka nedda mu butabeerawo kasita ozuukuka n'osobola okubeera nga odda mu kadde akaakakati ak'ekikula ky'ekyaddala abaagalwa mwenna ng'awamu mwasalawo okubeera nga muzuukuka okuva mu kirooto kino ekirooto eky'entiisa bangi ku mmwe mutambuza obulamu bwammwe bwonna nga mulowooza ku ekyo era nga mutandika okube nga mwebuuza kino kitegeeza kiye mu ngeri eno buli we mwebuuza obuyambi bubeerawo okusobola okubeera nga mufuna entegeera eno naye amagezi gammwe ag'obuntu ebiseera ebisinga gabajja ku mulamwa ne gabateeka mu kkubo ettali ttuufu kyonna kye kiri abaagalwa muli kubeera nga muzuukuka ery'obutukuvu bwammwe okuzuukuka kwe kubeera ng'olina okutegeera n'okumanya kiki ky'oli n'omanya nti oli bumu wamu ne Katonda n'omanya nti obulamu bwo butudde mu kwagala okwo okutakyuka okw'obutonzi bwonna omwagalwa nga newankubadde ng'okozesa omubiri gw'otudde omwagalwa ogezaako okulaba nga weeteebekako ebyo by'otali n'ofuna ebifaananyi by'otali n'otandika okubeera ng'oteebereza obulamu kiki kye butegeeza ng'okozesa ekitambo kyo n'okkiriza amayengo ag'okutya n'okubuusabuusa okusobola okubeera nga gakujja mu kikula kyo eky'okwagala ky'oli buli kinnoomu ku mmwe naye tubasaba abaagalwa mubeere ekyo kye muli be just be mubeere ekyo kye muli mwagale mmwe kennyini
mwagale obulamu bwonna. Si batono abooru batu. Nga we mweyongera okubeera nga musaba n'okubeera nga mukola embeera y'okusirikako gye muyita meditation. Mwekkirize mweke nnyini okubeera nga mutudde mu butonzi. Muyakayagane ekitangaala kyammwe era mubeere endabirwamu ey'ekitangaala ekyo ekibatuddemu. Abaagala muli kwagala okwagala okutakoma, okwagala okutuddemu buli kitonde kyonna. Era nga mutudde mu magezi amatukuvu ag'endabirwamu ey'okwagala. Endabirwamu ey'okwagala eyogera buli kintu kyonna era ewaanyisiganya amayengo gaayo na buli kintu kyonna eri buli kitonde kyonna mu butonzi. Abaagalwa mwenna muli bitonde ebitukuvu ebirungi. Naye mukkiriza ekitambo kyammwe okusobola okubeera nga kibalimba nti ekyo si kya ddala. Mu ngeri eno ne kibawuliza empulira ey'okulowooza nti temusaanidde, nti temuli batuukirivu. Ne kibaleetera embeera ey'okubeera nga mugereganya n'abalala. Ne kibaleetera embeera ey'ekizikiza mu bulamu bwammwe. Okubeera nga weegeraganya n'abalala. Omwagalwa, kiba kitegeeza nti obeera ovudde ku mulamwa, kubanga buli kinnoomu ku mmwe muli kitonde ekitafaanagana na kirala, muli kitonde ekituukivu eky'obutonzi, era mulina kubeera ekyo kye muli. Oba okitegera, mu ngeri eno tusaba oleme kubeera na birowoozo, kulowooza nti singa walinga omulala. Nga newankubadde wandibanga obakwatibwa enswalwa ku ekyo kye bali. Naye oli ekyo ky'oli. Tosobola kubeera ki kye bali. Era nga tosobola kikyusa. Kubanga watondebwa kubeera ekyo ky'oli. Buli kinnoomu ku mmwe mu bwannamunigina muli banjawulo. Era nga mwatondebwa mu kifaananyi kya Katonda. Maama Namugereka ndabirwamu etuddemu obutafaanagana na bitonde birala. Oba mukitegeera, buli kinnoomu ku mmwe mutuddemu ebirungo bya maama Namugereka ebitafaanagana bitonde birala. Kasita okkiriza okubeera nga okiwulira mundaayo. Kubanga olina eddembe okwesalirawo. Oli kitundutundu ku ekyo ky'oli. Era nga buli kiseera tasobola kubeera ng'akuggyako eddembe ly'okuddyako gwe kennyini nga weesaliddewo. Mu ngeri eno tukusaba. Weggyemu ebyo byonna eby'okulowooza nti toyagalwa. Weggyemu embeera eyenge ey'okutya kubanga ye akwagala nga bw'oli, okwagala okutaliiko bukwakkulizo mu buli kadde. Mu ngeri eno weesige omutukuvu omutonzi akutuddemu. Mwanirize kwagala ajjule omutima gwo akuwambaatire. Mu ngeri eno osobole okubeera nga obeera omuwundwa oguleeta ekitangaala n'omuyiika ogw'okwagala kwe eri ensi yo. Era akuyambe oyambe okubeera nga oteekawo enkyu amaze okusaaga awamu agagenda mu maaso mu kadde kano. Ggwe wekka buli kinnoomu ku mmwe yemmu endabirwamu y'okwagala okw'okuyaayana kwa Katonda okw'endabirwamu mwayitira mu nda yammwe. Buli kinnoomu ku mmwe muli ba mugaso era nga tewaliwo asobola kubeera ng'abasikizibwa mu ndabirwamu y'obwa Katonda. Mwekkirize mmwe mwennyini mubeere ekyo kye muli. Mwekkirize mmwe kennyini mubeere kwagala mu buli mbeera ebeereza ery'obulamu bwammwe. Mwekkirize okubeera nga mufuna okutegeera n'okumanya ku bigambo bino muganda wammwe Yesu bye yayogera mu bulamu bwa obw'emabega emyaka 2000 we yagamba nze ne taata wange tuli kimu. Nga mwe mweyongera okubeera nga mufuna okutegeera n'okumanya ku bigambo ebyo bye yayogera, mumanye nti ebigambo ebyo bya buli kinnoomu ku mmwe. Tewaliwo kwawukana ku mmwe. Era tekubeerangawo. Era si kwa ddala. Era nga ke kaseera muve mu birooto ebyo bye mwesulamu musobole okubeera nga muzuukuka eri amazima gammwe. Mu biro bino ebisembayo, mujjukire nti ke kaseera ak'ebirungo eby'ekizikiza
n'obulimba okusobola okubeera nga biva mu bulamu bwammwe obulumi n'amayenga ag'okubonaabona n'okutya aga agava mu kitambo kyammwe agagemuze mukulubeesa nago mu bulamu bwammwe bwonna nga gabalowoozesa nti tewaliyo Katonda era nti temusaanidde nti era Katonda tali wamu nammwe muyite Kwagala ajjule omutima gwammwe muyite maama Namugereka ajjule omutima gwammwe kubanga abaagalanga we muli awuliriza okwagala kwammwe mu ngeri eno mwejjeemu okubuusabuusa kwonna okusobola okubeera nga kukyali mu nsi yammwe okulowooza nti temusaanidde mutegeere nti musaanidde muli abaana abatukuvu aba Katonda omutukuvu era nga tewaliwo asobola kukyusa mazima ago tewaliwo asobola kubagamba nti temusaanidde kubanga Atonda bisaanidde era bituukiridde mumanye nti muli maaso agamaama Namugereka omutukuvu era mukkakkane mu mazima ago mu kikula kyammwe ekyaddala mumanye nti mwajja musobole okubeera nga muzzukuka eri amazima ago kubanga tewaliiwo kirala kyonna kisoboka ekitali ekyo kye muli okujjako nga mwerimba bwerimbe n'okwagala okungi nsigadde nze Saulo atendereza bwagulumizibwe okitaffe Tonda ne maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo Katonda atudde munda munze alamusa Katonda atudde munda mugwe akume.